Nate nkwaniriza goye najo sinzira kubango tulaba eno ye Uganda eyogera YouTube channel nga tukuweriza tusinzira mu kibuga Kampala wane wafe kunyafe munyafe Uganda nkubuza ako goye najo sinzira kubango tulaba mwe bali kukakala bya milimu eyo naje musinzira kubanga mtulaba abali mtala wa mayanja abali wanu mu Uganda abali mu Africa mwe naje musinzira kubanga mtulaba tubagamba chimukola cha muendo nyira tubakubiriza nti mu subscribing ku channel eno egenda okubanga ekuwa amawulire agataliko agatalina kakicha gonna amawulire gosobola okuwulira oba golaba ngaddala geego nga tegaliko kubusibwa busibwa ensonga kigamba nti subscribing nyiga kamiko kunyukute ezo zola benjere ziliko sub emyufu enyukute emyufu ziliko subscribe wajja kujawo nakade waguru obo yagala obubaka bonna butukewo nti kitoba tutaddeyo ofuna obubaka obulaga ntutaddeyo onyiga kadako kitegeza tuba tutaddeyo ekintu kyonna ofuna notification nti Uganda yogera etaddeyo aino genda nosobola okubanga olaba nomanya ekiri mu Uganda twasazeewo kutera Uganda kusimu yo gwe kyoba okola kuteka ko datawo na kulaba bigenda mu maaso Uganda ogenda kubanga eri kusimu yo fetwe yamye kukunonyereza gwe kyonacho yagala tochikutere kusimu gode wakawo oba muntebo bawo nawo oli omanye ekigenda mu maaso mu Uganda nze Muhammad Katabira eno yo Uganda tuze kyetugenda okwogerako ku mulundi guno kigenda kuba ensonga za ghetto zino zikutte wansi ne waggulu era nga bina gamenti wano tetusalawo wabula tukutera ku minzani gwe nosalawo kiriwa ekituufu ani ali kuludo lutuufu ani ali kuludo lukyamu ensonga za ghetto zino zikyayogeza bannayuganda obwama era waliwo olutalo kasigo oluba luseewo wakati wa Kyagulanyi Robert ne omukulembeze eggwanga kati era nga buli omu abuuza nti ddala kuba omukulembeze okujjayo bano bonna abavubuka n'aba ghetto amaze bbanga nga Kampala tamuwangula okuviya ddala mu 1998 we yatandikira okujja okuba akalulu kaliko 2012 mugumu naye awo n'okuva mu 2012 mugumu mpaka 2016 ebisanja byesimbyewo bina tawangulangako mu kibuga Kampala era ali mu kusala ntoto butya bw'asobola okuddamu okweza Kampala era bino ebyokulonda ababbukyamandi bafulufiga bakatheni kusaasira tebikwewunyisa kuba yagamba be basobola okutuuka ku muntu wa wansi asemberayo ddala ne bamanya ebizibu bye ne basobola okubimutuusaako ate omukulembeze gwana asobola okuba nga abikolako ye Kyagulanyi mu bigambo bye yagambye nti ye tatidde era ng'alaba akadde kano alabanga ye gwayita jjajjaffe nti ali mukupanikinga oba apapa ng'alaba omuntu avudde mu ghetto ate alina improvement oba alina okusoomooza kwataddewo eri mu byobufuzi bwa Uganda kwaki bayita kinaba kubaawo ebyobufuzi by'eggwanga bya Uganda bibadde bimaamiddwa nnyo abantu babayita ba elite oba bali abayigirize nnyo nti bibadde bimaamiddwa nnyo abantu abayivu abasukulumye anti n'abeera mu limelight okumala ebbanga nti abadde guild president w'ejindi n'abeerako LOC chairman w'ejindi abadde looya abadde ani naye ono yakuba okusinza ku bigambo binga yakamala okulayira ng'ayingira mu parliament yagamba nti bwe kibeera ng'omukulembeze w'eggwanga alemeddwa okujja mu ghetto okukola ku nsonga zaabwe ke kaseera ghetto ye eveyo gyeri egende mu state house esobole okwekolera ku nsonga zaayo ensonga lwaki olaba bino byonna bitandise okubeerawo naye Bobi Wine alina akayimba akapya keyafulumizza bakayita kasukaali keeko oba twongeremu alina akayimba era mu kutandika kwa kayimba kano yasoose na kugamba nti okusinziira ku bigambo bye nkozesezza sisuubira nti wanaabaayo TV oba radio yonna mu Uganda neetantala okuzannya oluyimba lunoza ekyo ye yasoose nakijjamu ku media za Uganda n'agamba nti temujja kuluzannya naye mu muno mwe yasinze okuteeka obubaka obw'amaanyi bwagamba nti engeri muze yayinza okuba atidde nnyo n'agamba nti amwongeddemu n'akayimba kano ng'alinga agamba nti akadde konna gavumenti egenda naye ku nsonga za Kampala zino era amawulire empapula z'amawulire nnyingi nnyo zize zikuba empapula z'amawulire nga bagamba nti NRM waliwo abayomba munda mu kibiina kya NRM mumanyi nga 2018 atandika okusinga ddala Bobi Wine we yajjira ne 2018 awo ng'atandika abakungu mu NRM okuviya ddala mu kulevoza ez'enjawulo oba ku mitendera egy'enjawulo omuli SEC ne NEC kuba buno ze zino gino gy'emitendera oba gy'emitendera
omutesebwa ebiteeso ebiyisibwa ekibiina kya NRM nti Central Executive Committee ne NEC National Executive Committee nti abasinga abana NRM abatula ku bubiko ku bibini baba mu bukiiko buno bo bali bakibaladda nti mu kalulu ka 2021 nga babaze nti bagenda kola omusimbi ogutagambika era bana NRM munda benja okutusako maasa wa amanya agenjawulo batandise dde okwemulugunya nga bagamba nti omukulembeze w'eggwanga alinga bo baliddemu olukwe kuba baali babala okulya omusimbi ogw'amaanyi mu kibiina kino nga akalulu ka 2021 genda otandika nga babaze kuba ebisinga nitamale mirundi ne bwakyagerako nti Uganda ejjuddemu ba mafia ab'enjawulo nti wabeerawo embeera ez'enjawulo ezijja mu byobufuzi okusigira ddala mu Africa kanjikozesa ku Uganda nti mubeeramu ebintu bannabyabufuzi abamu bye babala nga balina bye baagala okweyisizaawo ne bagamba nti Kyagulanyi engeri gy'aleeseemu amaanyi tetusobola kumubiitinga okujjaho nga tukoze kino ne kino naye nga n'ekyo kye babala kye baagala okukola ne bakibalira omusimbi omuyitirivu kati bana NRM abali ku bukiiko obw'enjawulo ndoza muno mulimu nalabye kubayomba ndoza mulimu Salimu Uhuru ndoza yabadde amanyiddwa nnyo mu Uganda wanunga omufumbi wa pilawo asinga Salimu Uhuru nolaba ku Nyakana yaliko meya w'ekibuga Kampala yaliko n'omugunzi w'ebikonde bebamu kubayomba nga bagamba nti tekisoboka kubanga omukulembeze w'eggwanga alonda abantu abatayina bumanyirivu mu byabufuzi nga bba abamanyi ebyobufuzi okusinga ddala ne mu Kampala gye bali naye n'ababuusa amaaso n'agamba ateka alonde bano abalala abatabeerangako mu limelight yonna oba mu byabufuzi oba muki abatabeerangako ku maaso g'abantu kumala bbanga ne babamanya nga bagamba nti wandibanga waliwo okubalyamu olukwe okuva eri omukulembeze w'eggwanga be bano kubamu abamu sinaba kuboogera amanya njagabawaawo mu maaso ne bo batandise dda okwemulugunya kwabwe eri omukulembeze w'eggwanga olw'okulonda abantu bo bwe bagamba nti tebabadde mbyabufuzi babalabangago amalindirizi kuba bo baali babaze okukola omusimbi gwabwe omuyitirivu mu kalulu ka 2021 naye okulaba ng'akadde kano ate we bandituukidde okulya ssente kuba ndowooza ensente bayinza kuziyiwa nnyo emirimu gye bawadde bano babuchamani bakathani kusaasira gye babadde basuubira nti bagenda kugiba kwasa babaweereko n'omudidi gw'ensimbi naye we baalabye ng'omukulembeze w'eggwanga atandise ate kuwa bantu abadde tebabadde na mu kibiina tebamanyi kibiina we kitambuzibwa tebamanyi gye bavudde na kibiina ate ne babakako ne babawa agafa aganene bano bo batandise dda okuyomba kati tumanyi ekibiina kya NRM kigenda kusigalawa mu kalulu ka 2021 bano bo bagenda kuvaayo bayabulire ekibiina kino badde wabbali oba bagenda kubaako kye bakola ku nsonga zino kwegamba ffetwagamba tukola minzaani tetukola kugamba nti oba tusalewo ku nsonga eno oba neeno ffe tukulera ku minzaani gwe n'olaba kiki ekituufu ekibeera ku nsonga ezo kati 2021 tetumanyi wa kibiina kya NRM gye kigenda kusembera kubanga ebikonge mu Kampala bibyo bivuddeyo ne byemulugunya ku nsonga ze zimwizi z'okulonda abantu abo kati tumanyi omukulembeze bw'analaba ensonga zino anaabaako kyakyusa n'agamba mwe tuvudde wala ku nsonga eno nammwe kambeeko akantu kemba oba kambaweyo ekifo ekimu kyembamba waayo nammwe musobole okutambulizaawo emirimu gy'ekibiina oba agenda bagamba nti mwaka mweka gwa mudda mwe emirimu egyammwe gy'abalemu okutambuza kuba okuvaayo n'alonda abantu bano kaba kabonero kankukunala akaba kalaga nti bo bali abandyagadde oba abaali bamaze ebbanga nga beegwanyiza ebifo ebyo babanga babalaba nti bo baalemwa dda naye ate bo bwe balaba nti baalemwa dda ate bo balinga abeerabamu nti bakyalina obusobozi ensonga lwaki bakyagenda mu maaso n'okukukuluma naye emboozi nayo gye njagadde nkutuuseeko nti tetumanyi NRM 2021 egenda kubeera ng'abakulembeze baayo mu Kampala n'ebyemabegakawo nalabako mukono munisipali Beti Nambooze Bakireke n'agamba yali alinga agezaako okusekerera Beti Kamya ng'agamba nti Kamya gwe ebibyo kati byaweddemu obeera ng'obadde ovudde emabega eri nga olinganga agamba nti gwe watuuka naye balinganga abamaze okusaabirizaako ettoomi ne bakukasuka eri ekisambo gye yakozesa kukapiira naye akapiira simanyi ngeri gye bakakozesamu ne bakakasuka naye ekisambo gye yawa naye kati ndowooza simanyi NRM 2021 webeera nga abakulembeze ababadde ab'omugundu abaayo mu Kampala
ngakadde kano batandise okwemulugunya ngabagamba abantu bebawadde ebifo tebannaba kubaako kye babawa okusinga ku ssente. Awo simanyi kigenda kuleka NRM, simanyi mbeera bwe kiweri, naye njagadde nkutuseeko n'ekyo. Kanjikomyawo ensonga eyo, nsigadde nze Muhammad Katabira, wabula kye nkujjukiza ku subscribinga ku channel ya Feno eya Uganda, eyogera Uganda, eyogera, obeere nga omanya buli kimu ekigenda maaso mu Uganda. Mwabali ebweru emitala w'amayanja, ebweru w'eggwanga, mbagamba Uganda ekintu kati kya digito. Tochari nyanyonyo kuva mujoli kumawanga kujja wano kumanya kifa mu Uganda. N'ebintu bya social media ebimu tebitegerekeka bulungi, naye teka ko datawo genda ku Uganda yogera. Fe tujja kuba tukuwa mawulire gonna Uganda, tujukutere ku simu gwenga kyokola wifi iyo kaseberange lya active nyo, tugenda kubanga buli kimu okimanya ekiri mu Uganda. Ze Muhammad Katabira, nkwagaliza okusiba obulungi, tusikagana ate omulundi oguddako.